Ngabuli jo ku Ugandan lifestyle. Amanya gangenze waso Emmanuel mwebale nyo kubanga mtugobera. Beyonce Reloaded atapa kuguse olunaku olokusatu tuba tutuuse obanga tukutuusaako ensonga gye ziba zagwira. Twaleka mudiri ensonga z'omukyala Prosi eyali yatabuka nga yalemera mu maka g'omukulu Alex n'omukyala Agi. Twaleka Alex ateze Prosi enyebwa ng'agamba nti ayagala mufubutule emisinde asobole okubanga alaba ekintu wajja kinaggwera. Njagala muntu leto tegeza tulabe ensonga zino wajja zigenda okugwera. Prosi anasolova amaka gano oba Alex kyakola kinamuyamba byonna kati bireke olwaleero luno. Efujjo liryawo munange ebintu si byangu era onvuuko nemaka gyange oluka okugendayo akyaliwo gyali nakati wali wetegereza ekyantukako nzire nagendayo lobansini wewa banjoola ne bantabukira namusanga yalimu nasooka nantabukira nafuna obunyonyo nga banyini maka gano ekyawo omukazi nasangawo mukazi wenyini Prosi naye nantabukira kuki mubinyo Manya abantu bakuno baziba misango tegibaggwaako. Ye ng'ennyumba kyangaala tebalina na katedi. Katuyite manju. Tulabe ensonga gye zigenda okuggwera. Leero nonno. Ate gogwa na yingi demu mangomo. Je bale fuse. Kali. Soko kakana. Oyingira nga mupi tokongona. Ah ononso nyo. Oyisi. Bise manju. Bise manju. Je bale fuse. Oyise manje miyango tewawadde tewawadde wiki. Msaba kuso nyo kulecho. Ne chikuru ntusi. Kuba owatebali okuwalo ko. Tewali wewe ni uza nani? Tewali woku watch tegeza. Zise wewe kula chini. Wewe mali. Uliocha. Ababu no baga watia. Badani ni baka bana. Bani wendi nini mu? Mani nini mu mchana? Mchanzi. Mchanzi wewe nini mu mchana? Bani mu ali Alex. Mchana la plus. Alex. One waka one. Mchana. Wewe nunya Alex. Abuze. Osoro kubitimanga Alex wali. Matisho Alex atia. Imagine ni mwaka. Trespass. Obuzi wanu wangi. Zingazi. Mwami Dedik. Gonte kire. Karenzika. Mwama ine rinyi. Sebo onze Dedik. Chitokeza ngezo kuike rinyi. Chitokeza kumbaya. Uchanda munga ni wano wawo? One. Kenzo na kuita erinye? Gambi, one. Atetiko mwurezi, atetiko nkuhuli kalenzi kwe. Saga la bitu ya kumfungana liya. Wachitake? Kwa zini zo kutula kwa ndo ngelemu? Tula, kati. Kwa mpula mpula, jeba li kemi. Nkola nawe jeba. Obusunga bunji no. Nice nazo. Hanti kufungali yako, sanze wango mfungali yako nga mambo simanyi bichi bichi kole ntia. Aha. Nda konsonge kulese. Mchala plus akoa. Plus. Ee plus ye mchala wangu wo. Makaga kwa. Plus ye mchala wangu. Mina mwa bana wameka makaga. Plus mina mwa mwana. Kakati, sagala nyo tutuleo tuwavye minji. Ikisoka cha yonna. Mbanya wangisa mabita Emma. Ama kagano, wandi chade, ngabo chade, nomaro siyula. Ngabo janto, li mkenyo. Nse, hindi mkenyo. Nchua kena kwa? Mwakaa gangi, hindi mkenyo. Nchua kena kwa, nchua kena kwa. Kiziganyiza tunachojja kunkola. Singa bade makago.
tewali nga nyiza dokugira ebigambo ebitano niyo zikiza lokula ne ntula nedde omuntu wawakyadde hey. Eyo so bwagamanja kunyinga ya nyingide muwano nempira ne maji ugasikonkonye mbale nyino fuluma singa abadiwawo lwaki sifulumye olowooza ndi muntu mulamu otakufuula mubbi nandibadde nkuba n'enduulu tosobola gwayite manju njikubemu kufembe nze nkubemu tulabana nafuluma wano oli mulalu no leka ongambye ojja kunkubira enduulu nkube ojja kunoza nti ndi mukusaaka kankubemu ku nduulu gwe mulenzi wagise kyagala kunzanyazanyako pozi ngoyina kyonnuunyako sikuzanyirako kyekisoo ojja kufuluma okimanyi nsobola okufuluma kubanga no si wange kituufu naye gwe nyingiza kituufu mbuuza ekibuuzo kimu nkube enduulu ozenga omubbi oyise mmanju ozengekangide sitegedde nakutera tegedde gy'oyise nkulabiddeawo badde mwe bamusambwa nkube enduulu eyaki ekisoka kya byonna oba olunya kufiira wano mpozi okubira enduulu maka Deni kiganda makasi gago. Gani, gago? Maka Galex. Gange ni mchara wange. Okimayi buno yenda mwezi. Nyenda. Toina choina oli muna. Nyenda. Sibe chini. Toina choina oli muna. Owa engo nunyereza ko ndi muna. Nyo. Ndi muna. Toli na mwavu oli muna. Eh, we bale kuzimbaga na makasi. We bale kutura wo. We bale kuzimba. Nende bezogalamiriza am, tumena sende zazo. Olia weba soina mitwale ebidi mkazi yageza kuletera obunako obukujuti gondi saka kumfungala lira njimbulia choba dokola gatoli na mitwale ebidi chobu ngamba yogera anti nina chino toli mkulinda mitwale ebidi mitwale ebidi nze nne mitwale ebidi nze nze no mkazi aona nakuba nempi ntulona nga nne mitwale ebidi kwe nze owakana biyogero bijjawo sijo le mukuli mukazi singa mukazi sinza nkuba nze bankuba nze ngo mukazi ankuba nze akati gobo oba neda oba mukazi asolo kunku akati gwe nkuba sija se mpagaze oyagala kunku oyagala kunku nzo bola buli chenja gala okola kubanga makagange oyisinga kuno bisa chimu chuka tula wansi yajiso kunoza chile tula wansi nyine maka tayoga naye nga buyoganda ange uyugira ngo gwani gwani wena nje dokta maso gwani chiso ka chabyo na obitizu ku jide maso towera ba sole mukutya na tuli nkwesi we muze ne chinde sewa nyine maka ali mukutula ze jibi jibi ola singa bade mwami alex ngali mno njiba na zempi sembi Uli mugenyi ngato nyi kukinalako uli mugenyi nchukucha uchadde makaga Waluwo mugenya zo kolya kempise bi makago Bwe batyo Jatu kolya songe myoka Mpita Alex Obinyonyele mu nsi bichina ngamba Mpita Alex Ndira Alex kunga simu mategera bona wakawanga Nze nabo nombo gulira Nagambe toyina busobozi bungo ba makamu Chijisoka jabyo ndo tosobola. Eh, dad. Dad okay? Sir. Ebwani. Chichi. Oh why? Uno. Ona sagana okuleta muna abantu. Gwe nakulesa munyimba agende ganti jangu muna abantu. Mami katuka manze mulese. Ah ah, gwe nakulesa onaga mituwe pakula. Sinze mulese. Nakugambe tula wantu wa. Katotani sana kuleta na abantu abalala kuja munyimba. Yoko wandise mwele ntebe nenza mwenu kanti. Ah, soko lekedde. Mhm. Mutandise mutya noyo mwana. Oya zebuzi. Sebu. As taise na miliango, taise manju. Mwe kangide, au, au. Ukumanya mwine miganga tika jambu, wa mumuje wa simanyi. Sokoleke, miganga tika mnyumba yangi. Atuse wanambuza Alex. Mnyumba ya bange jogamba. Amfunga ladi yako yogula. Mbuza mnyumba ya bange jogamba. Go sebu, echukula sa chibadda chumi mnyumba yangi. Ambuza Alex. Oze kula chumi mnyumba yangi. Toko nkona oita mbisi chichi, yiyo, ya mwe, ya mganda u, ojino nyamuja. Yebale. Kale nawe jeba. Kale. Mhm. Ekisoka kya byonna. Unosonyo okuyingira ennyumba nga sina gwe ndali. Naye ngo soka nga kongo nakuba ennyumba erimu abantu. Bwajjo yingira buyingizi yamwe. Yiyo. Ah, si ya, ennyumba ya
ya mwami Alex. Mm-hmm. Kakati, mchala pulos. Mpulira, umanyinyo. Alex, siwa. Mpulira, wanjisebo. Kisuka chavyo na? Mm-hmm. Nsonga zona Alex, wazimani. Ngo manyinyo. Kizabu. Eha. Kisuka chili. Mm. Ilate zinagwa. Na yale ndawa ziyomu mwurilo. Chechi. Ziye mwurilochi. Alex, walo yungida makagano ya gambati. Oku ngambati, kuba saachi tegera. Mwakanya kuchi. Kubera oku manada makaga angeze ni nabana. Ndi makaga ange na Alex. Walua gambati wae mune wada makaga tarigago. Ganuga ange na abana bange ni familia yake. Obadu ngambati. Unachimi echi wana? Hani. Omwaga zaachi. Guobadu ochimachimi makamu. Orina ye chumulese na uchechukulese. Unu yaze kuku wano chimani. Yaze kunkwana. Wachitaka denti yaze kunkwana. Najia mbandi inga yaze kunkwana. Wabula nkukwana. Sina yazo kukwana. Mm-hmm. Kukwana. Mze nkwana. Nkwana. Mze. Yeah. Katini nukukuli ya msajia watu. Oze makaga ange. Oze makaga ange. Munange. Munange anti. Anti munange Alexi. Munange Alexi. Ono munkuba. Wanu wafe wafe wafe. Hmm? Uli achemba kugamba. Mami tomu wabude uyo. Mami tomu wabude. Alex. Hmm? Ola ntulize nanoba. Hmm? Tulize yangoba. Nengenda. Kuluno Alex wengendo goba ave makamuno. Anvile atambule agende. Ateno nange mkwanile mwa musajia atena embele na hii. Muno maka. Ebiga mwabiyo ngambi Alex loso wimu gambi. Yes. Chemba mku gambi. Checho. Chimutu useko. Alex sekufole ya agenda. Njagala ya bafuruma gana maka. Zemba asigala mgana maka. Mbate saba. No musajio wange. Soka chavyo na. Mm-hmm. Ebiko labio liko bichamu. Bitya. Mami yetu mwabu. Urade. Kwa yonge lako urade mshu. Agenda. Kastoni yamba lo mfira. Mfira tamu lagenda. Vama kagani. Sebo. Togenda kuja jinga mfira. Tamu lagende. Tamu la mfira mmakagani. Gendo gambe Alexi. Tata mmakagani. Toi na vyo genda kumzumula. Tamu la mfira mmakagani. Sebo. Tedi vya kuyomba. Waize mami. Chichi Okay. What do you want to do?
Kati kyembuuza ekiba kigaanye
Mubiana ka. Oba kulia, oba kunywa, buli kimu kigambi kati gwe. Nina okwajula. Gwaliwo ng'omuyambi. Ekyengeza mukulu Alex. Mukulu Alex akumanyi? Alex. Alex amanyi naawe. Maninga ani nga mukodomi we nga mulamu we mwani kyokusikiriamusajjaatagala kumanyirako manyoko takakumpatira tekumanyiranga siniwalirakako enanzawana kusikana awange kumbawa zede mukyala muto wa wano mumanyira manyira nnyo abakazi bemutamanyire bava nzenze mukazi muto wa wano ninamu abaana ate nsobola naye kuyinkola yakikulaki abantu tutiisa ba bulungi kikoze bulungi nti obujulizi bwonna okubeerawo okwe nali mugumiikiriza kulaba nti taddemukola nsobi naye kati kakoze ensobi obujulizi mbufunye nina beteeka mubamateeka bagugubiwawoka mubamateekamukyalo waali katikati Gandhi.
Ono musibuza wakwana. Nawe wana nini? Kati ukona chongo la uboso.
Kati, bosi wala, unosonyo chukosechi gambo chwa.
kinene nnyo naye bw'osibola n'okuzaawo mubudde muwulire gwe kanyini atagenda kudda kati ono mubwaziwangu agenda kuleeta abaana bonna batandika okubiira wa Mponyo mukazi ola chikemisa. Mzige de bulungi. Naye mukama mu. Woda ono oneka. Omukazi oda makamu lokoseje. Bedi. Deya, kagena kudda. Oyo ndambu funya. Mukama ali wamu na bagumenkiriza. Muwulira. Muwulira abadenga asaga. Kiriza banga elimala. Konda mwo to smoke nya mwandusu. Ah. Sibe smart, sibe sibe. Mukama lero yele, ale samaza makona. Okay, mubadde balayi balungi ensonga muzirabye eza prosi finale amakaso kuto kubanga gafuruma galiga yugayali agalemera mwe yafuka ekizibu nabi yali mahaga munne azali demo abana ende demo balange tufutubanyenga tumanyenga abasajja baffe tubayenga ekitiibwa na abakyala manyo omusajja wo kyayagala nkyatayagala osobola okubanga ogoberera ebyo osobola okuwangalira mufubo kati ono ayende de maka nagwe ayenzeeko mukulu Derrick tananja agenda mugattako kagamba bali awo nakujere nole kama kagagadde nogano vubuko omwanfu olokuwa tiwe funda tatikira kali tuna asinkana de kulomkaga mu edition ya bia Beyonce Reloaded ngabuli jamanya nzivu kwa so Emmanuel.